Wagenda juzi bali bakugamba wana ebintu bya segirinya nti wagenda mulaba. Mwafuruma mwembine na ambeshe. Ne mugende Kenya. Bwe mutuke Nairobi ne baba gamba te mugenda kusobola mulaba mujja mulaba lunaku luwancha. Olwalero mujjidde ku lunaku lufu. On that same very day je bali bagamba mulabirako. Waina ye mipira ne bifana nye byonzi jukira na bila bako ku page ya Facebook to be deleting ayo bileke yongo bijulisi. Wagenda Kenya nole kayo na ambeshe. Gwe kenyini n'olinya n'okoma wo mu Uganda. N'okwata sente ze bali bakuwadde okugenda okulaba omulwadde. Tewamulaba n'ofuluma n'odde Kampala sente n'ozikolera n'ozikozesa mu kudonating mipiira gya constituency eyo. Naye ng'ate bakuwadde zagenda laba mulwadde. Era bwe bakkaliramu n'ennaku ze wali osabye z'ogenda okumalayo ewiiki ennamba wakwata sente n'ozikomyawo mu Paalamenti. Bw'oba tewazikomyawo wali ozazaaki bw'oba wagenda n'olaba omulwadde. Gero oyo okyamusuubiramu amazima? Okyamusuubiramu obutuufu bw'ensonga? Laba konfidensi yokka gy'ayogeza nti Ssenyonyi yajja e Nairobi okulaba Honorable Muhammad Ssegirinya nga mulwadde, naye olunaku olwo tekyasoboka kumulaba, era n'alinnya on that very date n'akomawo e Uganda sente ezaali ez'okulaba omulwadde wamma ggwe yazizza mipiira. Ne weebuuza essente ezaali ez'okulaba omulwadde mu ngeri ki? Kubanga Paalamenti ye yajjanjabanga Ssegirinya. Kitegeeza okulaba omulwadde kwe kulinnya ennyonyi n'ojja e Nairobi ogende ku Aga Khan osobole okulaba omulwadde. Okulaba omulwadde tekwaliko nti oyina okubaako ne k'omulekerayo. Gwe kasiteryo sayininga sententi nzeroopu ngenze kulaba munnange gwe nninako obuvunaanyizibwa oba omukozi wange kubanga Ssenyonyi abeera bboosi wa Ssegirinya. Gwe kasite otuuke Nairobi accountability eyebeera emaze okubalibwa kati twebuuza ze yazzaayo ze ziriwa era ze zaali ezaaki? Kuba bwe yali nnyonyi najja e Nairobi kaali kabonero akesimbala nti amaze okusipendinga okusinziira ku bajeti gye baamuwadde. Kakati ate ono ali mu kutugamba teyasobola kumulaba ku olwo n'alinnya ennyonyi n'akomawo sente n'aziteeka mu mipiira. Alaba embete z'etandise okujja akasente akamu n'akakwata n'akazzaayo kubanga akimanyidde ddala bulungi nti teyalaba mulwadde abaaye. Paalamenti besindika okujja okulaba omulwadde Ssegirinya ebatikkirako sukaali oba ebatikka butisi nti mugende mulabe munnammwe mumuzzeemu amaanyi. Sisuubira nti ebatikkirako sukaali era oyo yenna azze okumulaba kasita atuuke Nairobi wether asobodde okumulaba oba tasobodde kumulaba oba lunaku lwa kumukyalira oba si lwa kumukyalira accountability ye ebeere emaze okugunjibwawo. Kyekyo kyeggambye nti omusajja ono ayogeza confidence mu bulimba bwe n'akulaga nti ye mutuufu ennyo n'akulaga nti kyayogerako atiinako experience mwebaza. Bw'atuula bw'ati n'ayogera singa osangibwa ng'oli musiru okusinziira ku confidence gy'akozesa olowooza mugezi. Naye nze ndi ggoonya esiiba mu nnyanja bwe njogera ku kye Nairobi mbeera ggoonya esiiba mu nnyanja. Kakati ate omuntu ow'okulukalu yali mu kukakasa ggoonya ku kiri mu nnyanja. First of almost Aga Khan teyina lunaku lutali lwa kukyala. Noonyereza nkiddamu tewali lunaku lwe nagenda kulaba Ssegirinya oba lwe nagenda kulambula Ssegirinya ne baŋŋamba nti leero tekisoboka togenda kumulaba. Yeekolera n'obwa yeekolera bwe tebamufulumyangako Aga Khan nti leero si lunaku lwa kulaba balwadde. Buli lunaku nasobolanga okwakisesinga Aga Khan lwe njagadde okugenda okulaba Ssegirinya awatali kusaba appointment. Aga Khan teggalirangako muntu yenna azze kulaba mulwadde. Bw'aba teyaggalira muntu mu kapasite ya yeekolera mbuulira ate Aga Khan yaggalira ddi Honorable Joel Ssenyonyi okusobola okwakisesinga
mubaka munne eranga yeke nyini ye mukama we Muhammad Segirinya. Kale oyinza okugamba nti ndi mukola analysis ngezaako kuwolereza Jowero Ssenyonyi eyo post yegambye embunnoki. Yafuluma nge ennaku z'omwezi mmeka? Nge ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogwokusatu. Omwaka guno gwennyini gwe tulimu. Era baajataakingako ebifaananyi. Kubanga obujulizi bw'ebifaananyi bulinga ng'ekigambo omwana omujja na nnyina. Ebifaananyi ebyo bye baataakingako baali mu ddwaliro. Era omulaba ayimiridde ne babaka banne. Luttamaguzi Ssemakula n'abala naye Nambeesa oyo gwayogerako simulabamu kubanga Nambeesa yajja lulala ku loopa ono lwe yajja era weetegereza bayimiridde mu ddwaliro ne maama wa Segirinya nga Segirinya yeebase ku katanda kubanga by then Segirinya twali tetunnatuuka ku mwani veyiringa era buli eyagendangayo okumulaba twakomanga katanda kokka mpozi ne mu kifaananyi ne mubeera mu maama wa Segirinya okulaga nti tuli mu kifo kituufu tukyalidde ku mubaka munnaffe kubanga n'obutamukyalira maaso g'abalabye abaseddeekeza era aboogezi nago gubeera musango munnammwe ali eri alwala avunda yadde okumulambulako Bobi Wine mukozesa abaana b'abantu nuupu kakati Segirinya mwamumala n'ekifaananyi kya katanda kiri attached. Ne maama wa Segirinya mu kifaananyi mwali. Ng'ennaku z'omwezi ttaano. Omwezi ogwokusatu. Ekifaananyi ekyo nze nnali ku kamera. Era nze nnakikubira ddala. Kakati omuntu bw'aba asobola okulimba ky'olabirako ddala. Oba ekyalibadde ekyangu ennyo. Eky'okujja okulaba mubaka munnoli n'agamba nti yayinayo emipiira. Nadduka mangu nadda era ssente ezaali ez'okulaba Segirinya. Ze yakozesa mu mipiira nete weerabira asose n'akugamba nti we Nairobi yaliwo era yajja twebuuza Segirinya bamulabira ssente mmeka. Bisale ki famire ya Segirinya bye yali etaddewo oba eddwaliro lya Gakani lye byali bitaddewo okusobola okulaba Segirinya nti bw'oba tomulabye ng'olinnya ennyonyi ovudde e Uganda n'ojja e Nairobi oyina okuzzaayo ssente eyo kubanga ebisale bye baateekawo ng'eddwaliro oba nga famire ebyokulaba omulwadde Segirinya tomulabye kakati obeera oyina okubizzaayo tukozese ku bwongo tukozeseemu kukumanya okw'enjawulo era tukozeseemu ne kukulowooza okw'enjawulo njagadde otunuulire nnyo bode ya ddiini luba wa saava n'ebigambo ebimufuluma ku nsonga ya Segirinya n'obutuufu bw'ayagala okulaga nti mutuufu era ye investigative journalist anoonyereza tafulumya kintu ky'atanoonyerezaako naye nga ne kino ekitone ennyo ekiri mu giraasi naawe kye weerabirako n'agago wadde obadde weerabira kubanga bw'obwongo bwaffe buloteetingiramu ebintu bingi nnyo kakati wadde nga lw'okujowero Ssenyonyi yapositinga obadde obyerabidde oba osanga naye olaba oli ayagala okukulimbira ku mazima gano agali mu giraasi wawaatagenda kukulimbira wawaali omutuufu kyekyo kyeŋŋamba abantu mu buli kintu kyonna ky'okola weewala okwanamya mu buli kintu kyonna ky'okola togezangako okukyanamya kubanga buli lw'ona agezaako kukola ekintu mu ngeri y'okukyanaamiriza ogenda kusanga ng'oyolesa obulimba bwe wasooka okwogera abantu bwe baali balowooza nti mazima ono yennyini yakugambye nti ono teyasobola kwakisesinga mulwadde kyokka nga wano mu kifaananyi bakulaga bali mu ddwaliro ne maama w'omulwadde waali n'omulwadde waali katanda wadde nga feesi yali ebikkiddwa kubanga by that time yali tannabeera mu mbeera nnungi nga ne babaka banne we bali bayimiridde mu kifaananyi naye omwogezi wa kuno Nakinku omusajja akyasinze okukola okunoonyereza mu mawulire omusajja akyasinze obutafuluma bulimba omusajja akyasinze okwogera amazima yekka azze n'akugamba nti teyamulaba owaaye
Singa nkusanga ngo bemva. Nenga bulijjo enva zibula no wayiriza banno. Abaye bulijjo sigwa abaddabbanga enva ewaka. Kakati wano wetwebuuliza byonna bulijjo byayogera babaddenga mazima. Bino byalokompoka natuka n'okwewera nti ngenda kukuba agenda. Kukukuba. Okukukuba. Ngenda kukukuba agenda. Daradala yono omuntu omutufu kuba omuntu agenda. Yono omuntu omutufu bulijjo abagamba amazima. Ono bulijjo byababuulira oba bulijjo kwatambulira. Mubaddenga mubisibiddeko olukoba. Leero nno olukoba bulijjo lwe musibidde ku musajja wammwe. Lusumulukuse. Eyeewera okkuba agenda. Emyezi emituufu ena kiryokke okugimukuba. As long as ofuluma eri machinga ebyakolebwa. Kubanga kakati gwe tuzudde tageti yo si yakulwanyisa nguzi wabula yakukuba. Joweru Ssenyonyi by all ways, by all means. Kubanga olaze nti n'ez'omulwadde yazirya enguzi teyasobola kumulaba. Era bwe yalabanga emivuyo gitandise okuvaayo n'azikwata mangu n'aziddusa. Nazizayo kubanga omulwadde teyasobola kumulaba. Katugambe teyasobola kumulaba. Naye ate yajje Nairobi. Mutango kyogwe ssente eddwaliro oba famire ya Segirinya. Ze byali byateekawo kukusobola okulaba Segirinya. Nabagambye nti video ya leero bagiyita Ssenyonyi tujjeeko omumwaffe tutongoza nguzi. Kino ekintu si kyakulwanyisa nguzi. Wabula. Kya kutongoza nguzi. Yensonga lwaki buli we baba bakyogerako. Bounce kabaga Bobi Wine bwoba musajja kale vayo nono omwogereko. Kitegeeza nti tebalwanyisa nguzi. Wabula balwanyisa abalwanyisa enguzi. Era ng'omusango oguvunaanibwa Joweru Ssenyonyi baguyita lugambo. Mumwa. Omwana ewaka omuto oba omwana yenna ewaka. Waliwo abaana bangi. Ow'olugambo banne bamwekubaanira. Banne bamutega mu mbi okusobola obutaddamu kubaloopa wa maama nti gundi akoze kino. Kino kye bayita okwekobaanira. Kino kye bayita okweteekerateekera. Era buli muntu yenna alwanyisa enguzi. Ndowooza olabye ebimukoleddwako. Sekikubo. Walabye layini y'abantu eyasimbye nti yatubbira ettaka n'obabuuza Ssekikubo waba yababbira ettaka baloopa ku paalamenti. Era lwaki mu kaseera kano nga Ssekikubo ayina gwanyiga ku byenguzi. Sigaana ayinza okuba kale yababbira ettaka. Naye mu kaseera kano ng'alwanyisa nguzi. Mu kaseera kano. Nga yali mu kunyigiriza alwanyisa enguzi singa gwe babadde mu kunyigiriza. Maali gambye aguno omukisa tugufunye. Naffe katugee tuweeyo obujulizi bwaffe. Omusajja ono yatutamaatamadda. Naye omusajja nga yali ku ttoopu alwanyisa nguzi. Anyigiriza bali ba nguzi gwe totyamu. Nga gwe gwe yabbira ettaka nti olaba ali mu kulwanyisa bampuuga. Atenza atalina maanyi gwe yasobola n'okutwalira ettaka maama n'asobola okumulwanyisa mu kaseera kano ng'ali mu kulwanyisa bampuuga. Ani amuli emabega wateekeddwa okuba nga waliwo amuli emabega omusajja ali mu kunyiga kamishoni y'omulamba fumaloopu. Ate nga ne Speaker of Parliament bimutwalira maama Ssekikubo ono ani amuli emabega mu kaseera ako kennyini ng'ali ku ttoopu alina gw'anyigiriza. Gwe gwe yabbira ettaka. Ng'ogamba nti n'okuttatta mu kaseera w'omusangidde ng'alinga enswera enkubeko w'ojjidde nti nange eyanziba ku ttaka. Kitegeeza buli muntu yenna alwanyisa enguzi bagenda kukusibako ekikolokomba n'ekigendererwa eky'okutongoza enguzi n'okusiiga ekifaananyi nti ne be mulowooza nti balwanyisa enguzi. Enguzi tugirya nabo. Era ffe mu kiseera kino tuli mu kutongoza nguzi. Enguzi eyina okubeerawo. Era naye w'ofuna ng'omukisa eyo gy'owangaalira nkwegayiridde.
enguzi jirie abasajja emission gye baliko mu kiseera kino ekyolunaku olwaleero okulwanyisa buli muntu yenna eyali yali asonza olugalo lwe ku kigambo kye bayita enguzi. Wakiri bagikusaaba ku mimwa bagikasukira, wakiri bagamba abantu nti nono bulijjo tulya naye. Ini that nti basigira abantu ekifaananyi nti mu Uganda temukyalimu ayamba, n'abalwanyisa enguzi bali enguzi. Olwo omusirikale wa poliisi abadde akyalinamu amazima n'obwenkanya bw'awulira ssennyonyi abadde alwanyisa enguzi nga naye bamwataakinga ku nguzi, kabuni akesimbala nti naye bw'okwata owa takisi ne bwe banfwete togitwala ku sitationi ly'enguzi, takisi wadde tesiba egende erindigula ennume y'abantu ekigo, egende esaabale mmoroka z'abalala, egende erumbe abatembeeyi abatembeeza ku nguudo oba ab'obudaala abatundira ku nguudo, gwe ly'enguzi. Kubanga n'abakubiriza nti tuli mu free corruption zone, tetwagala nguzi mu Uganda, ate nabo bajirya. Abefuula abagirwanyisa nabo waliwo obukyeru obubasikatidde ku mimwa obw'enguzi. Kyobola babalwana nnyo Bobi Wine His Excellency abeeko ky'ayogera ku Jowero Ssennyonyi, kitegeeza nti nno bano tebalwanyisa nguzi wabula bali mu kulwanyisa abalwanyisa enguzi basobole okutongoza enguzi. Ekikuba Jowero Ssennyonyi kiviira ddala munda mu paalamenti. Nkiddamu, ekikuba Jowero Ssennyonyi kiviira ddala munda mu paalamenti. Kubanga mu byafaayo bya Uganda, eno ye paalamenti ekyasinze okubaamu okutambula kwa ssente okungi. Eno ye paalamenti gye nkakasa nti ne bajeti erabika tegirina. Era eno ye paalamenti ekyasinze okubeera enkenuzi. Eno ye paalamenti ekyasinze okubeera endyake. Naye anita mongi ne bampuga, by the way, waliwo jjo kugamba ate ogamba mpuga ya mulwanyisa ate nkya paalamenti, golowooza who is paalamenti today? Beebo banita mongi, baseggona, bampuga, basemujunganda today, ezo ze face za paalamenti. Bwe njogera paalamenti kakati mbeera ntegeeza abo abeeyita bakabejja bannannyini paalamenti. Anita Among today ng'ali wamu n'empuuga we, paalamenti as in general paalamenti be bali mu kkuba. Jowero Ssennyonyi, Ssennyonyi abadde wa lugambo ku kigambo nguzi, mu kuziika nguzi, ku nnyimbe ayogera ku nguzi, ku TV ayogera ku nguzi, ku radio ayogera ku nguzi. Era sente ezo mpuuga ze yalya ne banne mwali badde temuzitegeera singa teyali Ssennyonyi. Era bano ekikolebwa olunaku olwaleero baagala kugobera ddala Ssennyonyi w'asobola okuteeka eriiso ku sente ya paalamenti w'etambulira. Eyo nno y'ensonga lwaki Zaake Francis Butebi ye baamugoberawo mbagira okuba ate ye we yali atuula wezaayitiranga, era baanoonya engeri gye bamugobawo. Kakati bagobyewo Zaake Ssennyonyi, osigadde okyaboogerako ku nnyimbe, okyaboogerako ku TV, okyaboogerako mu kuziika. Bannanga abasajja balya ssente, bannanga abasajja babba ssente, bannanga abasajja babba ssente. Kakati paalamenti olunaku olwaleero naawe ezikusiiga lwa mpaka. Kyovaolaba etumye omuntu y'omuddiini lwa saava nti bagavumenti yagenda okulaba Ssegirinya ssente n'azirabamu emipiira oba n'azikozesa mu kulaba emipiira, naye nga paalamenti tesuse kunnyonnyola nti Ssegirinya teyali waakutwalira sukaali, Ssegirinya teyali waakusasulira okumulaba. Kitegeeza oli ne bwasituka n'agenda e Nairobi n'atuka ku Agakani ne bamugamba togenda kusobola kumulaba, aba amaze okugunjawo. Accountability gy'agenda okuwa olukiiko lwa paalamenti olw'ebyensimbi. Kakati Ssennyonyi alinganga omwana ewaka atakkiririza mu bikolwa by'abakulu be, kubba matooke ga maama ne mutema ne mutunda, embuzi gye mwamulimba nti yafa obukalaga ababuulidde nti baagisala na kiso yali nnamu ng'etambula bulungi, maama tebakulimba wali oginze mulumbe.
Enkoko ezali kumaji mwabagamba za mwamugamba za afira kumaji mama buyakoma mama enkoko yafira kumaji kati ono mwana senyonyi yaliwo okutegeeza mama nti nedda wa mama bakulimba embuzi bagisaze busazinga namu enkoko bagisaze busazinga namu ettoke bali temite bina terina yengera bali tunze wa mama namata kakati bakulube abali yake arabbi begasse naye bamusiga ekifaananyi ekibi eri mama bulijjo gyaloopa nti oyo mama akulopera gina emivuyo gyonna bulijjo tugikolanga ffenna in that nti emivuyo gyonna egina ddibaamu okukolebwa sennyonyi abeere yesi yesi ne bw'ataabe yesi waakiri aleme kulonkomanga ne bw'atabeere Mr. Yesi waakiri aleme kulonkomanga babbi bano ye tageti yaabwe baagala kutongoza nguzi bali enguzi nga tewali abagambako nti okola ki y'ensonga lwaki ola batandise okukuba buli omu alwanyisa enguzi ssekikubo abantu ne bamaakinga okujja ku paalamenti mbu ssekikubo yali enguzi atugobaganya ku ttaka naye si mutuukirivu mukaseera ke kamu nga waliwo omukyala Fatuma yajja na kipande baamusiba ennaku 10 bano bo baabaleka ne bayitawo ne bayingirira ddala ne mu paalamenti naye ng'omukyala yajja awanisa ekipande ye baamuyingiriza kubanga teyaliwaabwe bana ababu be baali batumye baabayingiriza ddala mu paalamenti lwakuba baasuulamu tebamanyi kubibala kimala eyabakulemberamu y'oyo atalina bitundu byakyama omuntu atalina bitundu byakyama talina moral authority eddamu kukulembera kintu kyonna oba okwogera ekintu kyonna mu ggwanga ne bw'alyetonda atya nkiddamu ne bw'alyetonda atya ekyo tekimuwonyola bannaabakyala be bambudde obwerere bwabwe ne buyita ku midiya nga baboyfriend baabwe babusindise bano bo baabo basindikira bali mu mukwano bwe baayawukanamu ono n'agenda n'ata obutambi tekyali kigendererwa kya mukyala ono obutambi bw'okufuluma kubanga ye yali abuweereza oyo gwe batta naye ekyama kubanga bitundu bya kyama era sitiru n'oyo mukyala taddamu kufuna moral authority ne audacity eyogerera mu bantu ate ono yeereeta n'ayita ne kamera n'atakoma kunamira oba kulagako abo bokka abaali awo wabula n'akunamira bonna bonna bannayuganda wadde nga ye yalowooza nti akunamidde Buganda naye n'abali mu Ankole baabiraba n'abali e Dubai baabiraba n'abali wa baabiraba mu bufunze yakunamira Uganda namba oyo yazze ku paalamenti atalina bitundu bya kyama oyo yazze ku paalamenti mbw'akulembeddemu abantu ono be yabbira ettaka awo mwagudde era ako mwakabala bubi zoggwe Anita Among nkubuulirayo ekintu kimu eyo ofiisi y'ekyakuumye kuumyeko kyokka ate simanyi bbanga ly'ogenda gibeeramu oliko ssente z'otasobola kusasula nga ne bw'otunda ebyobugagga byo byonna wallahi tosobola kuzisasula oliko ssente z'otasobola kusasula n'essaawa eno neebakujja mu ofiisi ey'obwa sipiika mwewakamala emyaka 2 gyokka ye giwera n'okuwera mwewakamala emyaka 2 gyokka ojja kusanga nga bwe bakubalirira essaawa eno ssente z'okozesezza mu bwa sipiika wo zisinga kadaaga ze yakozesa mu myaka 10 ofiisi eyo yekyakuumyekuumyeko nkiddamu Anita Among ofiisi eyo yekyakuumyekuumyeko kubanga ku mulembe gwo ssente y'omuyi w'omusolo eyonoonekedde mu kayumba ako esaasaanidde mu kayumba ako ebbiddwa mu kayumba ako era zaake yali akola olugambo ye mwamugoberawo
Senyo njini asigala nga akolo olugambo. Kakati mulimu mula gansi nti na ye. Abadenga ajiri ya tutongo zengu zina wa msirikala alie yongo inagoku. Tetomu siba. Mujeke nguzi. Nebaba ine moto kikanka nanga enda gwerinyo mutuba. Tojikwata. Gwe kweo chakua. Atambula kolechi. Agende. Chine chintu. Bachita tutongo zangu zi. Jowero senyo njini. Tujeko mwa. Na ye. Nalabe dini luwa savanga ye wala bino. Ye kule atobimu tabibera mu. Nerumbu ye. Tabibera mu. Njaga kasa jagwe tuwe yuze nani. Nani. Gwogendo kwe yuze nani. Na gamba. Fetuli imbwa. Ekuma gate. Nebo janga tukumangina yengo jide mumbele tali ya bugeni. Tukutagula. Tuwe tuwale na ya kumuruwa dese girinya. Ate kukansa nyu denyo mwana goi na wino. Ne profesa, kubijawa. Eh? Kubijawa profesa. Ngori mugezi nyo. Te ya mula ba. Sente ya situ wala mipira. Ila ya labi mbele tami. Nazi kuata nazi zayo. Te ya mula ba.